aso no kulambula district ezenja ulo munteka teka iyo kulwanyisa obwavu mu bantu bakulembera ngera makanda agasimbye musazali ebuddu wano president wasinzide nasomesa abantu kunongosereza government zeyagala okukola muteka lye mwanyi n'agamba nti zize kutereza mulimu gwa kulima mwanyi mugwanga onagamba nti waliwo obuwayiro obwafuuse kagumba wegoge nadalako kusiba abalimi abalagajjalidde emisiri gyabwe eje mwanyi n'agamba nti kino kigenda kuba kikolwako mu bwangu ddala kukawa nukulongosa bada batade munti endimiro buwezika bagenda kuboneleza orina njini endimiro ndo wazao awo tikisora kwa kitufu kubanga inza inza kuzika kubanga mruwade kubanga chi bano nyama kubo kwa na ye buwezika mwanyi ziti zirina kuyingira muzafe bino webejide ngano bwa kabaka bwa Buganda bwa vayoda nebulabula nti obuwayiro obumu muteka lino buyinza ate okulemesa abalimi b'emmwanyi okweyongera okwettanira ekirime kino katikkiro bwe yabadde atongoza sizoni ey'okubiri ey'okusimba emmwanyi mu ssaza ly'e Kabula yajjukiza gavumenti obutakemebwa kuleka buwayiro obumu mu bbago lino naddala obunyigiriza abalimi b'emmwanyi muwulidde nga njogera ku birungi naye mulimu n'ebirumira akawayiro namba 26 akama nti abalimi bonna balina okwewandiisa ate akawaayiro 26 akaddako ali 26 emu 26 bbiri bba akama nti UCDA ekitongole ekirabirira emmwanyi nti kirina okusooka okwekenneenya ettaka omuntu kwagenda okulima emmwanyi ekitegeeza nti bw'oba teweewandiisizza obanga ettaka eryo teryekenneenyezeddwa obanga alime mwanyi mu bimenyi bw'amateeka ntambudde kubye mwakafaananyi nti UCDA erituuka ddye wa Vincent Nwa Katikkiro yategeezezza nti obwakabaka buwagira ne ssekuwagira yenna kaweefube ow'okutumbula omutindo gw'emmwanyi ya Uganda bw'atyo n'asaba gavumenti erowooze nnyo ku kusomesa abalimi nga yeeyambisa abalimisa akati abalimisa abo bekyetaaga kubongera ku mirimu bafune ebifa ku balimi mu kifo ky'okwewandiisa omulimisa ajje wange n'angambe mwanyi zonzirabye olimye bulungi naye wano teka w'ensalosalo yoyina emmwanyi mmeka nti nyina emmwanyi ebikolo 10 ettaka lyenkana ki yolima kikolono oba elite ng'omulimisa awandiika ebibala ebyo gavumenti esobola okubifuna Pulezidenti Museveni era yakangudde ku ddoboozi kubagezaako okulemesa amagye ga UPDF okukola emirimu gyabwe okulwanyisa envuba embi ku nnyanja Nalubaale naddala abakulembeze abeetaba mu kulwanyisa enteekateeka eno mu ggwanga tetugenda kuva ku nnyanja era bakyemera nabo mbagambye tebagezaako okukola ekyo okugamba abantu tebagende baddeyo boonoona ennyanja bwe bagezaako okukola ebyo bayinza n'okubakwata okubasiba Minista w'ebyobulimi obulunzi n'obuvubi Vincent Bamulanga Kisempijja yabulidde pulezidenti bw'akyaliwo obuzibu bw'abatunda eddagala ly'obulimi ery'ebukipuli erisuse ku katale Pulezidenti asoose kutongoza nguudo okuli Katwe Road ne Alex Sebowa Road eziweza kilomitas 2 nga zombi zisangibwa mu kibuga kye Masaka. Ono era asabye bannamasaka benyumirize nnyo mu NRM kuba ekibuga kyabwe bwe kyasanyizibwawo mu lutalo olwa 1976 mpawo gavumenti yaddamu kubalowoozaako okujjako eno eri mu buyinza eya NRM. Pulezidenti era alabudde n'abo abagenda basaanyaawo entobazi naddala Luwera ssaako n'abezizza ettaka ly'ekifo ky'obuwangwa ekya bigo bya Mugenyi era n'alagira ebyapa byabwe bisazibwemu. Bigo bya Mugenyi, kifo ky'abacwezi, ani anatwala bigo bya Mugenyi n'asigalawo mulamu. Kkooti ne bwe temugobye oba gavumenti temugobye, Katonda agenda kumwegobera ye kennyini. Naye mukoze bulungi okumbuulira. Ayingidde mu bigo bya Mugenyi agenda kuvaamu kubanga bigo bya Mugenyi is the heritage of Africa, not just even Uganda. Mark Jackson Kasule ne Robert Nsubuga, BBC Terefaina agesigika.